what I just want first say that it is extremely sad that the Archbishop Cyprian Rwanga has gone at this very time when we are still in many big challenges which she's been praying that we overcome. But he has gone so suddenly. I was there watching him. But the lesson we learn from such things is what is important, is to learn that life is just we are on a journey. And it is God who is in charge of our lives. And we cannot tell what can happen any time. For me, when such a thing happens, I really feel this is to reveal God's power and authority over us. One thing that I'm happy about, even the last words he said on that Saturday when he participated in the crosswalk. This time I was not there because I had gone for a function somewhere. Usually I join them. But even the last words, he was appealing for peace, he was appealing for justice, for fairness, for release of the suffering people. And you know that was God's message. Jesus came to free the captives. He came to give rich to the poor. He came to help the vulnerable and the suffering. And to see that the Archbishop, even in his last day, in the last words he was saying, was to appeal for justice, for the against the unfairness, against the suffering. And I want to hope and believe that now that he has encountered God, he can say, please, may you realize the message I was giving down on the ground. I want to remember him for standing firm without fear. Many other people have feared, whether in politics, whether in church, whether where they don't want to talk, they fear. But he has stood up for the truth and he has not feared. And I want to believe that the Lord has received him, but it is so painful. It is so painful that he has gone. But I want to believe that the Lord will receive him. And this time he'll even tell him, please remember Uganda. Maybe he has gone there to intercede for us spiritually there as he meets the Lord. I'll miss him very, very badly. He was my friend in struggle. Yeah. Mbadde ngamba nti okufa kwa Archbishop Cyprian Rwanga kindumye nnyo kubanga agenze mangu nnyo bw'atyo kubanga amaze kuwalkinga the way of the cross nga tetumanyi nti agenda ku makya ne bagamba nti agenze. Naye nze lesoni gye njigamu eribweti eyogera ku kunyweza nti obulamu buno bwe tulimu bwe twepankisa bino ebintu bye twepanka nabyo guno omululu gwe tuyina tetunaba kutegeera. Tulina okutegeera nti ebya Katonda ffenna tuli mu mikono gya Katonda. Imagine omuntu abadde mulamu atambudde olugendo n'atuuka ku makya ngu afudde. Ekyo kiba kitegeeza Katonda yamanye byaffe, obulamu bwaffe from the beginning ne ku end ne in the middle bwonna biri mu mikono gya Katonda. Era the sooner tubimuweereza the better. Naye kyenjagala okugamba agenze naye akoze omulimu gwe. Era yagenze kyokka Mukama ayagala bantu be. Kugamba omuntu neyeebaka n'agenda wa Mukama nga tabonyaabonye, talwadde korona, talwadde biki bino bitutawaanya. Ekyo kitegeeza akoze emirimu gye Mukama n'amwaniriza bulungi eyo mu ggulu. Wabula ekirala kyenjagala kyensiimye kwe kulaba nti n'olunaku lwonna lwafiiriddeko lwo lwennyini afudde ng'akola mirimo ya Yesu gye yamugamba akole. Kubanga Yesu yajja mu nsi muno to release the captives, set the captives free, to fight for the poor, for the suffering, for those abari treated badly, abavu, abanaku, ababonaabona. Naye ne Archbishop bw'abadde mu lutalo luno era bulijjo ng'agamba bannange eggwanga mulekera okubonyabonya abantu, bannange musumulule abo be musibye, bannange abantu babonaabona. Era ne last day message gyayogedde nga bwetyo kitegeeza ya afiiridde mu papasi ye. Katonda yamutondera ng'alwanirira abanaku, alwanirira ababonaabona, alwanirira justice. Mumanyi Bayibuli egamba nti justice and righteousness ye kitebe kya Katonda. N'olwekyo alwanye afudde ng'alwanyirira kitebe kya Katonda. Mwagadde nnyo okulaba nti tatidde. Abalala abantu ba bishop ba reverend batya bagamba banange gwe totya ate nga Katonda yatugamba don't fear.
Katonda agamba temutya ekigambo temutya mu Bayibuli omwo kyekisingayo obungi bw'ogenda ku kibala. Yagamba Joshua totya ba courageous, naye kati Bishop abadde courageous, abadde tatya kintu kyonna, abadde ayogera mazima oba afa Katonda yamuta. N'olwekyo nze neebaza kulaba nti Katonda amututte ng'akoze emirimu gye era agituukiriza. Tetujja gamba nti teyakola, tujja gamba nti oke bw'amaze kutuukiriza n'amwaniriza mu ggulu. Njagala kugamba Katonda oyo Bishop wabadde aweereza enjeri kati gyagenze kumusinkana amubuulire nti Yesu Uganda efa, gendayo abantu bo babonaabona, genda oginunule. Era ndowooza kati atuukidde ddala n'aweerayo ddala message. Naye nze nkyali wano nange nyimirire mu bigere ebyo ebya totya Oluganda lundema toterebuka. Nange nja kuyimirira mu ebyo nsigale nga nyongerayo olugendo lw'omu maaso. Andumye nnyo bambi kubanga mbadde mwagala nnyo ate naye abadde anjagala nnyo. Nze Most Reverend Dr. Stephen Samuel Kazimba Mugalu, Ssaabalabirizi w'Ekkanisa ya Uganda. Twagala okwegattira wamu ng'ekkanisa okusaasira bannaffe ab'Ekereziya olw'okufiirwa Ssaabasumba Dr. Cyprian Kizito Lwanga eyafudde, ate nga twabadde naye nga tukula ffenna tutambuza ekkubo ly'omusaalaba. Saamanya nti oba yalimu obulwadde kubanga teyatubuulira, naye twatambula naye bulungi. Ate era bwe twamaliriza twali tulina ebyokulya, n'atutegeeza yali mu kiseera kya kusiiba. N'agenda naye Mukama n'amuyita. Tusaaliddwa nnyo, tukubagiza Ekereziya, tukubagiza ne Uganda Joint Christian Council kuba yabadde chairperson waffe ne IRCU. Naye si ekyo kyokka, twongera era n'okubagiza bannakyaggwe bannange ffenna olw'okufiirwa. Essuubi ery'okuzuukira nga bwe tujjukira leero mu Yesu, eryo lye lituleetera okukkiriza nti nga bwe twamukkiriza bamukkiriza, era ne bwe tufa tugenda kuzuukira awamu naye. Ekirala era mu kiseera kino nyongera okwebaza ennyo gavumenti n'abantu abalala okulaba nti abantu baffe abaali bakwatiddwa abamu twasaaye nga babatadde, era ekyo kirungi. Tusaba mu mazuukira gano n'abalala batannalabika ababalina babate, famire zaabwe zibeere n'eddembe. Naye ate era n'abaana baffe tebannaddayo mu makanisa, twebaza nti bakkiriziddwa ne bagenda bamu ne bakola n'ebibuuzi. Kikulu nnyo. Tusaba era gavumenti ekkirize abaana bakomezebwewo mu makanisa, kubanga ffe tusobola bulungi okubalabirira nnyo okusinga abalala. Buno oluusi gye babeeyo baba anko babakozeeko ebikolobero, ne bataata bamu bakoze ebikolobero ku baana baabwe. Naye tusaba ffe ekkanisa tujja kulabira bulungi abaana babakkiriza okukomawo okusaba n'okkulira awamu ne bannaabwe nga bwe babakkiriza okugenda mu masomero. The risen Lord is with you. He cannot abandon you whatsoever come what may. He is your God. And now, go with God. Because God has already gone ahead of you. Go with God because God is surrounding you. Go with God because God is above you to bless you. And He is below you to support you. Go with God. And now the peace of God, which transcends human understanding, keep you all in the knowledge of God and of His Son, Jesus Christ, and the blessings of God the Father without sorrow, of the Son, of the Holy Spirit, rest upon each one of you. And my prayer is you not have blessings sprinkled on you, but let God's blessing be poured unto you as you live, now and forevermore. Amen, amen.
Give God a mighty hand clap.